imere y'umwoyo gwo. Omiza wendi senagamba praise God pastor nagamba there is a man who is in love with me but for me I don't love him and I told him I told him that I don't love him onono yamubulira kati ngomuseza gule suwani agamenti no but I told him that I don't love him and he told me that I have and I told him that I have a fiancé but still he insists that he loves me and wants to marry me on top of that he gives me money buys me eats and I take them so am I doing wrong pastor maybe okulia babigana pastor umsomba victoria chintu chirabu wanje nyabu umizo mauride mbwali wo musajja ali mulavu na ye chokate ye tali mulavu na ye era ya mugambira unti nze sikwagala nyina yo mwagalwa mbo mwala ina yo fiance we umusajja nalemera konti era mwagala era yagala kumuwasaka kati ekiriwo takoma kuchebigambo byokka amuwane sente ate na amuwane ebyokulya omukyala nabitwala munnangata nakikolera ki gwe muzine embeera za COVID wakuwa ekintu n'okigaana COVID ate yajja kutwawula Katonda ate awo aba yawukanye Katonda omuntu akuwadde okay anti nakugamba wano nti omuntu yenna akuwa ekintu oba omusajja ye abadde open ensonga yagirambuludde bulungi nange nembeera open nemugamba sikwagala nina n'omuntu okitegeera singa naye teyamugamba kati yo oli naalemerako naye nga oli akimanyi nti ono omuwala tamwagala ayinawo ne fiance we aleeta ebya COVID kakati baleke nabo tuke manga kirungi okuba nga wamugamba ekyo tetujja si kibi naye ate ekyokuba nga oyina fiance agambye nakyo yakimugamba yakimugamba ebyo byonna birungi weebale kumugamba nti oyina fiance naye ate ebikolwa byo tebikwatagana na statement gye wakola kubanga Lilian omusajja yenna akukwana ekyo kiri mu basajja ate nabo bakimanyi nti bwe bakwana abakyala omukyala takkiririzaawo kyekibagumya ne batulemerako kizibu nnyo omusajja okujja n'akukwana musisinkanye oli ku paaka akusanze mu workshop akusanze ne musisinkana olunaku lumu waakamulaba sibatano nnyabo njagala kuwasa enzikiriza tugenda ddi mbazadde ekyo tekiriiyo Lilian tewali muntu gwe bakwana bwe batyo esaawa eyo n'omukkiririzaawo kati abasajja bakimanyi nti bakwana n'okwana leero n'ogaana n'okwana kati kino ky'olaba alemeddeko ye ayina sayini zizaalaba mwana omuwala ono amanyi nti essaawa yonna olunaku lugenda kukya lumu wakiri asale waamukkirize oba okitegedde ate kati obuzibu obuliwo kwe kuba nti bw'aleeta sumbuusa n'ozirya sumbuusa zaawanguzisawa n'omusumba wange sumba wange wano lwakuba taliiwo yandikuwadde ku bujulizi omwana yamubaza n'agula sumbuusa ez'ebbeeyi mu kibuga ate bwe yazirya yaddamu omwoyo n'oli nazireeta oli naaga nti gwe nkutegedde sumbuusa ne batandikiraawo ne batandikiraawo olwaleero balidadi na mami tosobola kulya kintu kya musajja nga ate avuddeyo n'akubuulira ensonga mu bulambulukufu bwayo senga abadde ngo aŋŋamba nti nsajja n'aleeta ebintu nga waluganda tusaba naye ku kyaki ebyosobola okubirya under the umbrella nti waluganda niye owooluganda avudde mu booluganda n'agamba nti nze nno saagala ondabe nga bano abooluganda ba kyaki
Waluganda, yebazibwe waluganda. Nze ngenda kutekinga kera. Afuddeyo naganze njagala mbeere wa njawulo. Nina ensonga endala besides abooluganda. Kati ekyokubanga ate aleeta ebintu n'obirya. In fact, ekyo ekintu oyagala toyagala olunaku lumu oyo omusajja agenda kuwangula. Kubanga kati bino by'olya efuuka enkwaso. Buli lw'oli ogenda onafuwa, buli lw'oli ogenda onafuwa. Aligenda okutuuka okugamba ekintu ekirala kyonna ng'amaanyi mu ggwe agayimirira okumugaana nga tegakyalimu. Ye nanti kikulu yata tugambye nti Mukama yamumugaana. Yiye yamugaana. Anti lwaki yamugaana? Ekikye kiri clear, ayina omuntu already. Ayina gwe twandiyise rightful partner. Gyali amumanyi. Kati ate kino ky'okola, sitaani agenda kubazza omalirize ng'ate n'oli omutuufu okoze eki. Omufiiriddwa. Ng'omufiiriddwa. Ekyo ky'okola oli mu kufukirira mwoyo gwa bwenzi. Sitaani azze kulumba, zibuka mangu amaaso omwana wange odduke. Oli mu kufukirira. Ky'okola mu nsi ey'omwoyo oli gwe kennyini oli mu kugulira mbwa mata. Gwe agenda n'agagula n'ogaleeta n'oteekawo ekisowaani n'oteekamu amata embwa n'oziyita ne zijja ne zinywa. Ziri mu kugejja, ziri mu kwambala maanyi. Ezo zennyini ze zigenda okwefuulira ate zikulume. Yes. So nze amagezi ge mbadde nkuwa mukwano gwange yangu wa mangu nnyo okuva ne leero. Ekyo ekintu kikomye mbagirawo. Toddamu kutwala kintu kyonna kyaleese. Mugayinze nakubuulira amazima nina omwami. Naye ate aliddeko byalidde. Oliddeko weekaze ebyo weekaze n'okivaamu ekikulu otegedde amazima. Toddamu nakumpa nze zimunange chipsizo z'oleeta zikooti dogozo. Toleeta wano kintu kyonna n'ebyo bitwale. Kaveera ng'okamusindikira bw'oti. Tiriani sitaani tukayuukira bw'otakayuukira sitaani. Oyina okulya ekintu ky'omuntu ng'omanyi grounds kw'okiriira omusajja. Okukunafuya mwoyo gwe kwa bwereere. Toddamu kulya kintu kye. Mugayi nakubuulira amazima nina omusajja. Ekyokubiri ne kontakiti ye gijje mu ssimu yo. Ngonyeze nnyo. Ate kakati essimu yakya nti olugira enjala olunaamuluma kirabika bambi ono aliwo. Ate obusobozi obuleeta chapati tabuyina. Anti yana nti mbadde neebuuza ono ajja atya n'atandika okuleeta ebyokulya ono n'abikwata. Kitegeeza oli fiance simanye ogambye yani. Naye ekyokubanga tasobola kuleeta chapati tekimulemesa kuba rightful partner. Chapati zijja kujja kugulira paketi y'engano namba ewaka ogiri oleke naawe nga ozeesiikire nga tozimala nawo z'osiise. Ekyo si kyekikulu, okitegedde? Kubanga ku nkomerero ya byonna kati njagala okuba akafaananyi senga ono omutuufu agolokanaga nti tutegeka okwanjula kati n'embaga eno bw'oli ebyono kubanga mu buli ngeri yonna agenda kutuuka akitegere nti ogenda kufumbirwa. Olaba bw'omaliriza ng'ate omenye omutima gwe n'ebintu olidde bingi nnyo. Ebintu olidde omutima gwe ogumenye kakati kwe gamba olaba omutima gw'omusajja oyo bw'ogenda okuleka. Ate akumanya oli mulokole, simanyi olaba obuzibu obwo. Gwe mulokole gwali ebintu by'omusajja ate kakati bamalirize nga bakulanze n'omulala mu kkanisa. Ayinza n'okubanga ayina ne banne babuulirako. ngendako wa Jeni yangambye ayagala kulya sumbuza. Baba batambula ne banne naga kamala okuyitako wano kujja Cafe Javas nina okugulira omwana ono ebyokulya ataani Jeni. Olaba bwe batandika okumanya nti kubanga omuntu akulowoozaako bw'atyo wateekwa okubanga waliwo enkolagana endala. Bintu ebyo nno biruma. Yuno maana yatuliira ebintu byaffe abirya n'abirya ne tugamba waye katufe katugule ebintu tusanga anaagejjayo. Seegireyo naganze nnyina omulenzi bannange. Ate eno bw'alidde ebintu. Kati nze ssenga w'abaana nnawulira obusungu ne ngamba jo kiye. Lwaki abadde ng'abirya, lwaki teyatugamba? Olaba. Ebyaffe abadde ng'akwata nga byaki? Olaba. Kati ekyo kyennyini nga bwe wakiwulira. Kyekigenda bambi okubeera ku mwana mulenzi ono. Saagala tumenye mutima gwa mwana mulenzi. Omwana oyo naye mwana wa Katonda. Bambi. Naye oyina paati. Ffe abakyala tuyina paati ey'okupulayinga ennene nnyo. Tuyina obuyinza omusajja nga azze okumugamba nno. Ekyo Mukama yakituwa ne bw'oba mumpi, ne bw'oba katini bw'oti, ne bw'oba toyina ssente. Agamaanyi tugayina. Gamba nedda. Tuddayo kuleeta wano bintu byonna. Nze nakugambye nnina omusajja.
obo chitegede. So take your stand yimirira kola cho ino kola leka kwefebi ya ulimu kuliisiriza muzimu kwa wenzi ono kuliisiriza ne kugeja ujia kutu kechisera nga tocha asobola gulu anyisa kugu wangula ate gumalirize nga kuku wangu de atofi irwe ne mbage kulinze gulu kuka chabati ujia kulaba nga ati bibiribyo nabiyo badobi kiri atofunye kona ichimu kona ichimu kubana ona jia kunyiga agende ate noli anyiga agende yes awo sega deno mbanga yeye nukukula ukwenenye kukukula kwenyini wakati okukuba ito okukula hey, lwacho liye bintu byomusajja ngomanyi basajja nakugamba ba investors takola deposit nga tayina kyabaza kati oyo omusajja senga ine ensonga ye number okufubwa etu yabera abaza agamba sifa ayo kakaga lero kangule sumbu senchi ngenda mtu alira chapati luli ngenda mtu alira omuyembe nagenda nga agatta ochitegedde niye muli agatta amanyi nti olunaku lumu lazima yatsisasula kati ngo mutusa awongo muyiwa pesa kugambe ya wandikanga nga ina katabuki didi ya ni muguli desombosa za lukumi na waziri kastana laba wakatabu nienziruka kati ulo sengate wakala beda na wali mkuzi anti kati first na wafamu ebe mbu nari mkuzi nari sinaba na kuloko anti tiri ati ila nari nange sima nchi akula kubanga jirufu jirofu walito na babi somesa nafu na wabi somesa ati njogede kubo kesi nkie visele vionga singa bi somesa wali mkuzi wabafumbi la akatunda weka tokote laka na akatokota akabela katokota akuita mtu ula wali bakwe juisi bambi babi somesa bambi ata nikoko chumanyo wali mulonji kati nakendo kulanga wandi sebiendi de nengambo ono nenziru kalili wawe mbanga antunula kusta ya kunye nyolanti wachimanyo wali maluji umwana nga yali mafu tansi juki zana ndeka pastor wachimalirize chibuze kakati wali mchala wano mlalabuza na agama anti pastor how about the ex-husband nga we have kids na agamba should we also stop eating the things that is an ex bring that one is an ex-husband wainana abana ebintu waletera abana bebali atenze kugolira kubana umuzadda alira kubana lika mbate kwa tukenti wagulira abana amata olinzo kufumbe nge geno otoli yako na yomu tawana tatubulide mufumbo basi mufumbo kubate boboli wa musajja atawo gweweta aga personal counseling chogere kubate kedua kubanga kualicha jachi sindi kechibuzo naite tetuja chiwamvu ya nyo mufumbo si mufumbo bwabali wa musajja atako bulubole semu akajanja janjawo ngachi ngandi wa musajja no tumyo lyalete kungege ngoli mu maka ga musajja pesta tugende mpola eh sinze ntumiza wola no musajja jali wadde ndi mu maka ga musajja ayino mutima gwa abana be bagira nawe naita yagala te kumunyoma nnyo gama nti yazala bata sobola kulabirira bwagira na gulenge genene na jireto baji mu maka ga musajja of course wali ya abana be eliyo jogo bwaba uliranga ayagala kuyamba bana awereze school fees awereze sente za trip awereze ebintu ebikwata ku bana ontegede bwe kitu uko kuba nti ayino kuleta emmere abana gye bali ewaka ekyo kyetaaga mu meeting ne daddy new daddy aha nategeera nti sebo bw'okoma nga wonge enkota yetokeze gy'otoleese we separated yeah. And I'm still single yeah. But he's married alabirira abaana niyo nteeka okukimekinga clear nti bate kati awayinza okufukoowa amaka abiri strictly bwagula matooka agula abiri ate akukajanja njagala osooka otuule naye kitegeerekeke nti walokoka wategeera amazima wali omwendako bwenzi omwami yalina mukyala we ekyo kitegeerekeke kati mutuule mugaye nti abaana tugenda bakola tutya akugamba ojja kuweerezanga bank slips oweereze requirements zonna ze beetaaga sente zigenda kujja sitya enda ziteeka ku mobile money ebyo ebintu byetaaga okugaana ne mwawula kubanga kati waliwo okulooza mbu agenda kusigala ng'alabirira abaana naye nga buli kawungeezi ayitawo And of course, aze kulaba ino ba checking ako. No kubuzo bo wa board ebintu yabituusizza. Okay.
wamata utayita wobuli kaungezi. Ere yeso linama. Aweleze sente ku mobile money bwaba yagala bana holiday batikke bakolechi. Bagende bawumule holiday bwetuka bakomewo basome bakomewo ne school fees. Neya teza attachment eza boda bodo baya tusize ebintu. Emmere. Mere mwajifunye mbadde njagala kumanya obe mere yatuse. Hihika jitekerere ku simu aina kutuka waka. Simu. Anyway, byo namunange kasatu banga tunonya bwaka baka bwakatonda. Kikisinga obukulu. Ne abana baba sasulire school fees bagenda mu trips mu sente mwana alwadde byo nebyo mubulire. Bine bisigadde ka mobile money bwabaka weereza kakomawo tadda tembugule enkoko twala yo gula kino twala yo kulinyirira wakawo kajanja ekimanti asana okulemesa okufumbirwa kisajja naloza nti olina kati abantu bonna balabanga wali walabirira aleta enkota z'amatooke aleta biki biki kyokka toli pasita ojja kubuzaabuza abantu n'abasumba mukama yabawo ffe mukama yatuweesa ebiri ffe tulya buli ekiyingirawo kama yabawo tulya buli ekiyingirawo atuna mbuze enkota yetu ebyo kulya tebitwa ukanya neggulu ebyo tebitwa ukanya na mukama bannange tunyweze Yesu tukoleche tuino kola boba wasala wukuloko kalokokera dala todda mabiga nkudiramu ekyafuula mukyala Luti empaje y'omunyo n'olwaleero abagenda yo bagisanga munyo n'olwaleero kutunula mabega kati gwoyinza okulooza nti ogenda kutunula yo lwange gejo yagala okulya neyo okyuke bwoti oleme kuvaayo Yesu akusange nga wafuuka dampaji ya munyo matugende ngenda nakuumuzaamu enda bona mbuza mbulirya nibwaloka wasasula sombosa ze walya mumanyi mukama ebintu byanka modde mweze era singa zikyali mobile tezisa kubanga zikyali mobile ezo mukama bimu ku bintu byaso ezagende tamu nakuzirie tano kamulamu nakuzirie tano tegera mweze afumu ye sasula mo kikati nzire yo mugame mukubire simu mbadde njagala kusasula sombosa zo wala bwe mfanna ngo omwana oli yagamba kangende mugambe tino sikwagala Nolina mga jango nyinyo nyole bulungi sikutegedde bulungi enze liri wabwe nga nze nziramu ebyo kuba nalya sumbusa ezo zagenda ate nazenenyeza dda mu nveeko amapasa tuwummulemu balinga baba talina bye balya naawe olina bye walya lwakuba toyogera naye ekyo ene twebaza mukama buli lunaku tweyongera okuyiga tweyongera okutegeera tweyongera okumanya mukama tumwebaza olw'ekisa ky'okumanya n'okutegeera kyatuwadde mu biseera bwe bityo ebyennaku ez'oluvannyuma so basingozi mutegedde bulungi ebintu by'okulya si buli kimu nti ogenda kirya omwoyo gw'okulya tugukubire ddala ate n'abakyala bayawukana ng'okimanya omusajja mufumbu ate gw'olina abaana bakubuulidde engeri gy'okwasaganyamu ensonga ezo oleme ate kubeera mukazi nnamba bbiri okay omusumba kamuumuzemu katono nnyo ngenda kubanga muzza tukyali musaafu ey'okubiri y'ebibuuzo akalimiko tukakyusa emmere y'omwoyo gwo okay tukomyewo n'omusumba era njagala mubuuza ekibuuzo ekirala wano ayongera ate okutusomesa ewaawo n'okututangaaza mu ebyo bye tuba tutamanyi okay musumba omuyisa wandiise n'agamba nti mukama yeebazibwe Pastor Vicky Nicholas Monitor musumba nsaba kunnyamba ndi mukweraliikirira okutayogerekeka musumba nnyina mukwano gwange ali bweru naye nalina ebintu bye nnali njagala angulize ne mmuwa sente zange ne mmuweereza sente zange nga tebannaba kututeeka mu lockdown naye musumba twakoma okuwuliziganya nga naye yeekwasa kya lockdown okuva olwo ngezaako buli kimu kyensobola simuwuliza ate nga musumba ze sente ze nnali nnina eza capital kati mpulira ntandise okweraliikirira mutima gwange gukuba nnyo buli kaseera mbeera nkirowoozaako siwummula nga ndowooza nti ayinza okuba nga yanziba nsumba nkoze ntya kuba siina waakumujja ayayayayaya mbweridde mwanyi mirembe gimubuze sente yaziweereza mu mukwano gwali bweru tatubuulidde ensi ki okay. Amugulize ebintu kakati kyenjagala okugamba omukyalo ono nti
Omanyi oluse embeera bwe zijja ne zitutomera zitwerabiza nti ne Katonda waali. Kituufu. Songa ate Katonda waddala nnyo nnyo okusinga embeera kati nga bw'ogiraba. Katonda ali so real nnyo. Embeera eyo gy'olaba Mukama agimanyi. Ate ayina rescue plan, ayina ekyokuddamu. Kati omutawaana kwe kuba nti omuyizi waffe gy'akomye okuteeka amaaso ku mbeera atunuulidde embeera. Ntera okugamba nno nti gy'okoma okuteeka amaaso ku mbeera etandika okugejja. Ate embeera zoogera. Kati ssente yazimuwa tamulaba biki kati omutima gutandise okweraliikirira. Bafiripi essuula ey'okuna olunyiri olw'omukaaga n'olw'omusanvu Bayibuli egamba eti. Abafiripi essuula ey'okuna olunyiri olw'omukaaga n'olw'omusanvu. Yes. Bayibuli egamba bw'eti. Temweraliikiriranga kigambo kyonna kyonna. Ako mu Bayibuli yo gw'abuuzizza ekibuuzo kino. Wandika sazeeko. Kyonna kyonna meaning ne kapito gwe waweereza mukwano gwo tomweraliikirira. Gwali eyo nga tobadde weeraliikiridde ensonga za school fees z'abaana teweeraliikirira. Omwami tomulaba yabula ne COVID talabikanga tomweraliikirira. COVID yamukwatira eyo. Gwe tomanye nti wakyaliyo district singa abantu tebannatambula. Boda zonna zikyali nzigale kasimu tokabuliza kugamba teweeraliikirira kigambo kyonna kyonna. Naye mu kigambo kyonna mu kusabanga n'okwegayiriranga awamu n'okwebazanga bye mwagala bitegeezebwe ng'eri Katonda. Olunyiriri olwo bw'oluwulira olulabamu amakulu. Era olw'omusanvu aga nti n'emirembe gya Katonda egisinga okutegeerwa kwonna ginaabakuumanga emitima gyammwe n'ebirowoozo byammwe mu Kristo Yesu. Teweeraliikiriranga kigambo kyonna. Musumba, tonnamanya wa wempita, seetaaga kumanya w'oyita kubanga nange tomanyi wempita. Kansulingi y'olwaleero. Kwegamba liryani nze siina wempita. Nani akyogedde ekyo? Abantu kankubulire tuyina we tuyita naye tuyina kuyiga ngeri gye tuyina okuyita wakati mu mbeera ze tulimu. Ontegedde mukwano? Kati ye Mukama nina kye nkubuuziza wali ne nkugamba nti Katonda buli kye tulimu yakimanya n'ezo sente okugenda okuzikubba Mukama ye yali akimanyi. Ne w'oyita olwaleero Mukama amanyiwo. Naye n'atugamba ekigambo kyo temugeza ne mweraliikirira. Eno ye antidote lye ddagala erigenda otuyamba okuyita mu kyonna ekiriwo. Ekigambo kya Katonda kyagezesebwa emirundi mmeka? Musanvu. Ne balaba nga kyekyo kyekyo kituufu. Kigambo kya Katonda muliro nnyondo kyekwate. Sifaayo oba w'oyita wenkana ki eddagala lyerino eno y'empeke. Erabika ng'etanyuma naye lye ddagala ate lye ligenda teweeraliikirira kintu kyonna. Naye agambye tukole ki? Eddakiika ze tumala nga tweraliikirira tuzikwate tusabe. Genda mu maaso ga Mukama. Saba. Musabe ky'olina okusookerako Mukama nzigyamu okweraliikirira. Wummula. Kubanga okweraliikirira muzimu guviira ddala magombe gulemesa Katonda okukola mu bulamu bwaffe guleetera okunyooma Katonda. Ekikuleetedde okweraliikirira tonnalaba bunene bwa Katonda ajjawo embeera. Senga otegedde nti Katonda munene muyinza w'ebintu byonna ajjulula ensozi n'okumanya ne zitamanya ate enkwe z'abagerengetanya n'alalusa abalogo adibya okuteesa kw'amawanga okuteesa kwe ne kulaba omukisa. Ebyo senga onoobitegeera ojja kutandika okunyooma embeera. Bw'abanga atte enkwe z'abagerengetanya n'alalusa abalogo tetuganye sitaani ayinza okuba yakipanga naye ate bw'aba yakipanga kale Mukama agambye adibya okuteesa kw'amawanga okuteesa kwe ne kulaba omukisa. Katonda ateesa ki eri obulamu bwo? Ayina pulaani nnungi eri obulamu bwo kukulaakulanya kuwa mukisa. Kati saba genda maaso ga Mukama weeyambula okweraliikirira. Katonda takolera mu kweraliikirira. Katonda akolera mu mutima oguteredde ogwesiga Katonda
okukiriza Katonda. Ogende maso ga mukama omugayi mukama nzize sente zange kapito wange yonna gyali omukyalo oyo mukama mukoeka musayi gwa Yesu tumwambule buli kirowoozo kyonna ekyandibadde kikyamu ekyokubba sente zange omwoyo alumirize ekibiina omusango genda omulumirize sente zange oziggyeyo oba aweereza bintu oba aweereza sente omwoyo omutukuvu yaaba amukulumbira azireeta aziweereze ajjamubuza emirembe paka nga sente azireese wakiri anakubira akasimu n'akunyonyola naga nti ebintu twabitika n'ebikyali mu mbaasa olabe naye nvudde ku ssaala ezo wano waambuzi naliko omulogo obikinzwa kiŋŋamba mukama ababuza emirembe naye waliwoweetaaga Katonda mubuze bubuza mirembe anti nkugambye tutuma omwoyo omutukuvu yaaba amulumiriza omwoyo omutukuvu alina styles ze yamanyi bw'anaakwata omutima gw'omwana omuwala oyo n'amusesemya buli kikyo ontegedde ate agambye musabe mwegayirire ne ku lw'abalala ogambe mukama na buli muntu ali mu mbeera efaanana bwetyo muwolereze olowooza bameka be babbye sente bangi abantu bababbye ebintu bababbye amataka ogambe mukama omukono gwe tegweyimpawadde n'okuyinza tegutayinza kulokola lokola buli kintu kya muntu yenna ekyanyagibwa mukono gwe leka gugende gutaase abaana bo ate bw'omala mbuweebaze mugambe mukama nkwebaza gwe wagamba nti bwetusaba tukkirize nti byetusabye bimaze okukolaki okutuweebwa bw'omala okusaba wummula wummulira mukama actually buli lwe tusaba bwe tutyo Katonda kyakola liryani olunyiri lugambye olw'omusanvu agambye nti n'emirembe gya Katonda egisinga okutegeerwa kwonna ginaabakuumanga emitima gyammwe n'ebirowoozo byammwe mu Kristo Yesu down payment y'omuntu asabira nga teredde ng'akkiriza Katonda Katonda kyakola akwata emirembe n'agikasuka mu mutima gwe negimukuuma ey'oluzungu egamba the peace of the Lord that surpasses all understanding shall guard your hearts gijja negyetoolola omutima gwo negikukuuma obusaale bw'omubi ne buba nga tebusobola kukola ki nga tebusobola kuyitawo nga tebusobola kutuukako oba okitegedde so amaaso tugajje ku mbeera eriwo omanye tutwaliddwa nnyo embeera netwerabira obwakabaka bwa Katonda tebuli mu mbeera bino ebintu ebitwetoolodde obwakabaka bwa Katonda ennone ezifuga mu bwakabaka ndala nnyo bwe tuba tunaabwekuumiramu bwakabaka bwa Katonda sikulya na kunywa va ku kapita agenzi kikweraliikiriza obadde oyagala kumaliriza nnyumba oba okitegedde obwakabaka bwa Katonda mirembe butuukirivu kuuma omutima gwo totabuka tokyankalana kati tosobola kuŋŋamba nti oyajjudde kweraliikirira kwokka era n'obusungu bumwambadde bukyayi bumwambadde ajjudde obukaawu kati olaba bw'ogenda ng'ojjula kimu ku kimu obwakabaka wabuvudde mudda kati oli mu bwakabaka bulala ofugibwa mbeera kapito simanyi financiali simanyi instability economic ebyo kati bitukutte netwerabira nti ate obwo bwakabaka bwansi kati n'abaana ba Katonda netumaliriza ng'obwakabaka bw'ensi butuwaludde ate nga ffe tulina kusigala eno mu bwakabaka bwa Katonda kama tusaasire era tusaasiririre ddala ekyokuddamu weekiri amaaso tugayimuse tugateeke ku mukama ebintu oyo it is true kiru kibi nnyo okubanga sente zo baazikwatiddeyo naye gwe toli mulamu lwa bintu oli mulamu olw'ekigambo kya Katonda kyekiri mukama kye yagamba abayige tudduke mangu dduka mu Luka 12 Luke chapter 12 tugenda kusoma olunyiri olw'ekkumi n'ettaano otuseewo agamba bw'ati n'abagamba nti mutunule mwekuumenga okwegomba kwonna kubanga obulamu bw'omuntu si byebintu ebingi by'aba nabyo obulamu bwe tebuli mu bintu tebuli mu kapito oyo kuuma omutima gwo lekyewo okweraliikirira okuli mu mutima gwo obulamu bwo leka obukuumire mu kigambo teweeraliikiriranga kintu kyonna ekyo kyekigenda okukuuma omwoyo gwo nga mulamu omwoyo gwo bwe gunaatereera awo n'omwoyo omutukuvu wagenda okujjira akwegatteko atandika okukulungamya akugambe kati kyoba okola tukole kino kwata ensigo gisige tereera kapito wo gyali omwoyo omutukuvu ajja kubikulira kyekigenda mu maaso tuteekwa kutambula nga tomanyi kikiddako kyekikuleetedde okweraliikirira naye ate omwoyo omutukuvu kizibu nnyo okujja okwogerera mu mutima ogufaanana bwe gutyo
Ogutabangu sewera likirido judo kutia jude ena kukati umutima kwa namu luade gutunuli desente zilize bakute gwetereru ubulamu wete bulimu bintu ezo sente nebwe baziba Katonda acha ino obusobozo obuzikomya bwe mirundi ne mirundi bono boteredde ne Katonda no umula emirembe gya Katonda nejifuga mugwe erejo chenjagala kati osabe kama akujemo okwera likirira kuli mugai mukama mpe mirembe ate bwa maloku we mirembe mugai kati nkoleje plani kyo moyo mtu kuva ina plan kubulimbera yonna bulimbera yonna munene nyo nyo okusinga iye mbera jola bajoyitam ensino okujula kwa yobyo na biri mukono gwa mukama aina obusobozi kubulimbera yonna wadala nyo okusinga kyola bakati so today eri mu bwakabaka twekweke mu lwazi banange ekiseera kye tulimu si kya kukyankalana tokkiriza kukyankalana kintu kyonna kukyankalanya mu bulimbera tufuba okulaba nga tuddayo eri ne twekweka mu lwazi eyo wajjudde mirembe wajjudde essanyu wajjudde okugumiikiriza wajjudde omwoyo w'obuwombeefu wakati mu mbeera efaanana bwetu era bwe twekweka mu lwazi wagenda kubaayo amagezi gagenda tuweebwa otegeere ki ekyo okukola mu mbeera efaanana bwetu yes wow bwekuba kusaba eyo gye tugenda n'okufunira amaanyi agasaba wabanga waliwo just ekikutte capital omwoyo mutukuva era ajja kikubikulira kae munnange nno golokoka waliwo lina eddogo waliwo kino ekiyimiridde kati olyoka olumba ekintu n'amaanyi kubanga mwoyo mutukuvu bw'abikkula ekintu n'amaanyi agakiwangula agakwambaza wow pastor Lilian era tonategeera nze ntegedde nalookingidde wali okuwummula era kati ngenda kusaba mukama mpe ekisa ebintu ebimu ebituleze okupanikinga biki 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 obirabe bulabi nga toyina kyobyetaaza kubanga ku nkomerero ya byonna Katonda yali mu kontrol ya buli kintu kyonna ayabuuza kankusomere Matayo nkyayina akadde eddakiikaemu ina eddakiikaemu yoka okay dduka Matayo mukaaga tutandikire ku lunyiri olw'abiri mu ettaano Matayo mukaaga abiri mu ttaano Bayibuli egamba bw'eti kyenva mbagamba nti temweraliikiriranga bulamu bwammwe nti muli lyaki muli nywaki newankubadde omubiri gwammwe nti mulyambala ki obulamu tebukira mmere n'omubiri tegukira byakwambala abakunkumikirira mu covid nga balina emmere kati bakyagirya gwe mukama akuwadde obulamu ekyo kya bugagga nnyo oyina n'ensonga ey'okwebaza mukama n'osinza katonda mulabe ennyonyi ez'omu bbanga nga tezisiga so tezikungula tezikuŋŋaanyiza mu mawanika era ne kitammwe ali mu ggulu aziriisa ezo mwe temusinga nnyoezo tetuzisinga ani mumwe bwe yeeraliikirira ayinza okweyongerako ku bukulu bwe n'akaseera akamu ne bwe nkomaawo ani Liliani oyinayo ku bujulizi nti olw'okuba neeraliikirira nnyo nagejja mukama n'akola ebikulu n'ebyamaanyi haleluya okogga nno nemba ne zigwamu embabbalala exactly naye nga tuli mulwadde nga tuli mulwadde n'abakusanga ne ba oli mulwadde kwagambanga omanyi ekikwata omutima kikuba ne feesi ne kigikyusa walolabeko omukazi alekeddwawo nga tebamulese n'abaana awaka bannange kawataba katonda oyinza omusanga yenna akoze nga yenna asiiwuse ngaempewe mutwala butwazi bwati anti aba talina kyakulya naye nga si mulwadde si bonna nti aba talina kyakulya mutima ng'omutima gweraliikiridde ali lonely kituufu ne mukama atuwa ekisa tuwummule atuwa ekisa ekyokuwummula kyenyinza okugamba pasita tuyanze gakadde kaffe kaweddeyo mu ddakiika emu nsaba otwatuza obulokozi otusabire ne saala mukama oba atuwa emitima ginagijjemu egibuukabuuka egyo egyeraliikirira ekiro kyaleero atuwa emitima emikkakkamu egiwummudde njagala okwebaza ennyo abayizi mwenna abasobodde okubeera ku puroguraamu y'olwaleero mukama akuwa omukisa gwali eyo nga wandyetaaza okukkiriza Yesu abeere omulokozi wo osazeewo bulungi nsaba tuddemu ebigambo bino gamba nti ayi Yesu olwaleero nsazeewo okulokoka nsonyiwa ebibi byonna bye mbadde nkola onnaaze n'omusaayi gwo osangule erinnya lyange erya Victoria Kirabo Kintu
mukitabo ekyokufa oliwandiike mukitabo ekyobulamu olwaleero njatula nti Yesu Kristo gwe mulokozi wange amiina ebigambo byoyogedde omaze okufuuka omulokole erinnya lyo limaze okuwandiikibwa mu kitabo ekyobulamu Katonda omwesigwa omuyinza w'ebintu byonna njagala okwebaza ku lw'abaana bo abalokose yonna gye bali mukono gwa Mukama gubasinkane omusaayi gwa Yesu gubanunule mu ndagaano zonna eza sitaani ekisa kya Katonda kibawanirire omwoyo omutukuvu baluŋŋamye bajjuza amagezi okumanya n'okutegeera feva ya Katonda ebambale ng'ekyambalo ogule enzigi omulabe setaani z'abadde yaggala ekitiibwa kyo kirabisibwe ku bo era obatuuse gye balaga Mukama balaba omukisa gwo ku nsi ate ne mu ggulu bayingire mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo nsabi amiina Mukama abawe ennyo emmere y'omwoyo gwo.